Abali kwa champion bali jegwanga basket bomba sajja abapemba Warriors banjuda bazanya abapemba tano abagendo kubaza nyirumwa guno mukafube wabo okudamu okwangula ekikopo mu banjuda mulimu Eric Malinga, Siza Kizito, Philip Amen, Isaac Kamian, Norman Nigeria, Hamed Temetopo, abadazanya na mu club ya Lemilik Lens ya Malaysia. Bano banjuda ku mukolo gubadde ku Imperial nga president wa club eno Ambrose Tashobia, Wamne Jackson Pemba bebakose abapemba Warriors batunulide kumanya mifebe bile bisoka basolo kuzanya mu Africa Zone 5 omwako gujam. Isaac Kamya ngabade mu charging rhinos asubira kunyisa ku mutindo gwe mu club ya mpya ya Warriors. Tuvudu kwega taku timu nene, timu ina emitendira kwega taku ino timu nzikiriza njiga taku chinene kwa uruwa wazanya wadi wabula bula mwava wangu vunae skills zenina nsubira jaku suvira kuchinene. Sam Obole yabadatene ka Falcons omako gwede wa kumyokiboro ni mutebi ku butendesi wa Pemba Warriors ngaba kuzanya muzanyo gwabo gusoka ku Sunday bewana abatunka ne Falcons. Ateo timu ya Cipro Coach Chemicals ya wangu mpaka za Lotto Anfield etuse bulungi mu kibuga Liverpool kya Bungereza ku bugenyi bwagenda ku malaka na kunya ngabega se kubana abwe okuva e Brunei ne Indonesia. Ekimya kya bantu 18 kitukire mu kibuga Manchester noluvanyuma gye bavudde okwolekera Liverpool ngenche abatenesi ba Liverpool bakutendeka bazanyi bano okubongera okuba obukodyo era enkya abana beetegekedde ogenda ku Liverpool Academy basobole okusambamu akapiira awo ne ba legends abazanyi ba Liverpool abakadde abava abatakyazanya naye nga ba legends era nga bajja kutuwaringa ne stadium ya Liverpool. Olw'enkya ndwetegekedde olw'ensonga ngeki tugenda okumiitinga ba legends ba coaches nsuubira okufunayo basics entonotono ne banampa nzizeeyo musipula ntendeke bannange ndabe nga next time better tukomawo wano ate webanga sanchad tademu sente kusanda basipula bakufuna omukisa okulaba omupiira gwa Liverpool ne Watford ku Anfield nga byonna bikoleddwako aba Standard Chartered Bank.